Okay, Pastor Miza buziza wane chibuzo ngenda chichusiza dala mu Luganda kubanga budde butulese agamye ntino mukama yebazibwe omusumba sako ne class monitor Liliane nagamba bwati nagamba ntino musumba Bible gamba mu byo mirembe ekyo kubiri esule 10 no mukago lunyiro lw'omwenda ndi amaso ga mukama gatambula okwetolola ensi yonna gagano nyo omuntu alina omutima ogutuukiridde yeragenga bwali ow'amaanyi nabuuza nti banange musumba omuntu asobola otya okwewaayo n'abeera committed ne Katonda okusobola okutuuka ku eri eddaala nagamba this is Moshebu Job yawandiise mutuufu kubanga bugabanga go gatambula kunoonyo yalina omutima ogutuukiridde Katonda alyoke yeerage omuntu atuuka atya ku ddaala ly'omutima gw'okutuukirira amaaso ga mukama gamweroboze mu bantu abayitirivu awe tutandikidde okay kakati omuntu okwewaayo eri Katonda okusobola okuba nga otuuka okufuna omutima guno first of all kyenjagala okugamba nti kisobokera ddala okuba n'omutima ogwo ogutuukiridde ogutuukiridde yes. Awe twagala nkufuna ntya omutima ogwo kitwala kwekwata mwoyo mutukuvu jukira nti bwe tumala okulokoka omwoyo omutukuvu ajja n'atufuula abaana ba Katonda kwegamba atu omwoyo omutukuvu atuwola okwola okumanyiraokwola kuliba ngaokulerebwa baanovaamu sibitegeerekale ndoza ki ekyo kigambo kya Luganda oluzungu lukozesa ekigambo to adapt omuntu akuzaala akulonda n'akutwala n'akufuula wuwe okay olaba bwekinyuma nga bakusanze busanze awo nze ndikawalaka omwoyo omutukuvu kamukwata kwoyo omwana w'omwoyo omutukuvu tuli baana ba Katonda naawe atufuula baana ba Katonda ye atuwola n'atufuula baana ba Katonda yatulera bulezi kankusomera olunyiri kale soma tubitegeere Baluumi 8 katutandikire ku lunyiri olw'15 kubanga ogwo gwe mulimu ogusookera ddala nga wakalokoka bw'oti omwoyo omutukuvu gwakola mu bulamu bwaffe tutuusewo Abaluumi essuula ey'omunaana olunyiri olw'15 lwe tugenda okutandikirako tusome paka olunyiri olw'17 Bayibuli egamba bw'eti kubanga temwaweebwa nate mwoyo gwa buddu okutya naye mwaweebwa omwoyo ow'okufuuka abaana atukaabya nti abba kitaffe omwoyo oyo yennyini wamu n'omwoyo gwaffe ategeeza nga tuli baana ba Katonda naye bwe tuli abaana era tuli basika abasika ba Katonda era abasika awamu ne Kristo bwe tunaabonerera awamu era tulyoke tuweerwe wamu ekitiibwa ebigambo bitegedde atufuula baana baani ba Katonda era mbu bwamala n'atu n'akakasa muffe the spirit of the Lord bears witness kwegamba ne mugwe n'okiwulira nti mbutuufu kati ndi mwana wa Katonda okitegedde mpulira kati olw'okubanga atufuula abaana jukira bwe tulokoka tuyingirawo obuyingizi wholesale nga bwe tuli anti bwe batusanga babulizi b'enjiri bammwe batugamba batya jangu nga bw'oli itasosola yesu jangu oba oli munywa walagi oba oli mufuuyi wa mindi oba watta abantu kaha jangu enjiri nesanga gwesanze nayingirawo yenna nga bw'ali kati bwe tulokoka tujja n'empisa zaffe zonna kayoola naye jjukira tuyingidde kati eno tulokose tufuuse baana mu nyumba yaani ya mukama omugagga asinga abagagga ow'ekitiibwa asinga ab'ekitiibwa kati era ennyumba y'omugagga yonnono ebaamu enkola gye bakulamu ebintu ebaamu entambula bw'oba onootambula ng'omwana w'omulubiri gwetulowooza nti abaana b'omulubiri batambula basaatuuka busaatuusi okitegedde ky'ogamba nti nze nga twayimiridde n'essanga lya mbogo twawukanyetukutegeera tukutegeera ngenda kuyiga okwekwata obulungi kikumi ku kinnaakyo tukutegeera munjawula tukwawula mangu nnyo ne tumanya nti
ono no so kakati omoyo omutukuvu olwe rutalo lwatandika nalwo okutege okulaba viki ono naganti ha obamujewo ono bali baleseko omwana okuva mukyalo ne bateeka ketala natunula omutwe nagukola bwati abali awo ne bateekako TV nalingize emabeka okulaba omuntu bana abantu abali mu TV kati bwetu tyo bwetu nafunako omwana bambi nga muto namwadukutinga naye bali to omwana oli bali ndoza baiseko mu mbere yokubati wabera mmere bwetwamu emmere yali semikono ekyo nga teka yuguno na fukadada teka efinane tumutunulira kugamba ne kitugwako ate bwalabiriza kugati wabawaji mujjako atenga kito kati boyogera bwoti bakulaba entambula enjogera eneyisa kakati eggulu lituuka nelikwata ne kumutwe bweri tikati nga namwe bwe mwatuula ne mutunula kati bwe tuyingira olisooka nelikwata ku mutwe kati oyina mutereza baliisa gumu baliisa guno otyo kati olaba omulimu ogwo gwe wakola kati oyo ye mwoyo mutukuvu kati bwe tuyingira atutandikako n'atandika okusookera ddala n'atandika otulumiriza ekibi kubanga tuyingirawo nakyo kakati natandika okulumiriza nakugamba nti neviki bannange olugambo olwo obusungu obwo okuyomba okwo ekikonde ekyo kyokubye kwegamba nokola ekintu nga tewali muntu akugambye nti kibi naye n'owulira obulumi mu mutima n'owulira nga munda eriwo kiwulira n'olaba nga kyokoze tekiriyo naye nga tewali akugambye nti ekisi kyekyo oluusi nga tewali na muntu akulabye neyo eri munda mu mutima ng'okiwulira nti waliwo omusango gw'okoze eki gw'okoze kati bwatyo bwatutandikako ekinsanyusa ku mwoyo omutukuvu amanyi buli ekiri mu nze nga muggulu tekikolayo kati bwe tulokoka atandika okugirayo kamu ku kamu okuyita mu kulumirizibwa kati ate abamu bambi agenda n'atandika otulumiriza naye nga nebyalumiriza tetubitegeera n'ayogera naye nga tosobola mmutegeera lwaki oluusi tuba tukyali bato kiringa bwolaba akaana ka Samwiri bwe kaali mu yeekaalu mukama gy'ayita Samwiri Samwiri kadduka waani wa Eri wa pasita Eri ne kagamba daddi daddi kiro n'oli yeebase kiki Samwiri daddi ompise naganga sinakuyita ddayo weebake kaba kakaddawo Samwiri Samwiri ne kadduka daddi daddi ne kadda ogwokusa naganga okay ntegedde kati bwe wabaawo akuyita mugambe nze nzuuno oba okitegedde kati waliwo abamu bambi okulumirizibwa nga tebakutegedde tategedde nti kino kibi kubanga ekirungi ku mwoyo omutukuvu akulumiriza ekibi bwamala n'akulumiriza n'obutuukirivu naga lekera okukyawa abantu ate kati n'akugamba tandika okwagala abantu otya oli mugulireyo ku kikopo ky'amata ogaa nti ni akasente kange naga nedda genda okimugulire mugulire olwo otandika okutuukirira kati anti akuggyemu obukyayi buli akuggyemu obukodo obukyayi obutayagaliza kati atandika okuteeka mu kino eky'obwakatonda ekirungi oba okitegedde mpulira gwe nno kankubuulire waliwo omuntu nga ne bw'oba obadde tomuteeseeko birowoozo byo naye nga mukama bw'akugamba nti mugulireyo ekikopo ky'amata n'olulanaga mugulireyo ekiwago kyeryenvu okimanye nti otandika omwagala ku mpaka kati kino ekikubaddemu eky'obutayagala bantu olaba bwe kizikira olaba bw'oyiga nti nsobola okukwata ebitaano byange ne ngulira omuntu ekiwago kyeryenvu kati kitandika okuwewuka luli kibadde kizitowa kati otandika okufuna empisa ez'obwakatonda olaba bwe tukyuka awabadde obusungu n'akugamba lekeraawo obusungu ate n'akuteeka muki nagamba kati omwoyo w'obuwombeefu namukuwa beera muwombeefu obanga aleekanaga nedda tuleekaana kakanaliriyani ebigambo beera na bitono oba okitegedde kati ogenda okwetegereza nga muggwa ebintu bigenda bizikira mpola mpola eyali talina kwagala nga kujja eyali talina mirembe nga akuwa emirembe eyali talina ssanyu ng'aleeta essanyu ensigo embi buli lwezikira ng'akulaga ate ekituufu ky'olina okukola ontegedde kaakati ate asobola okukuluŋŋamya
omoyo omutukuvu alungamiza ddala n'akusindika mu kifo nga wali okulokolebwako ng'ogenda kati abantu bangi nnyo liryani omoyo wa Mukama yabagamba mugende mutundwe lwaki abasindike mutundwe akimanyi nti emutundwe enjiri yaayo okuva Monday paka Friday sonyiwa yagala gumenkitiza leke ekibi obwenzi buveko obwo bubbi w'ekimu ekyekumi bwegamba abakazi n'abasajja ebigambo babireetanga bwe biri ne babikukasukira kati gwamanya oba otwala oba totwala naye kwegamba ne bw'oba tobitwala era obitwala lwampaka ate ne bakikugamba leero enkeera n'okomawo ne bakikuddamu n'okomawo olwokusatu paka Friday n'ofuna omwezi omulala ng'ebigambo tebikyuka maama oba wakula otya gwe atakyuka bannaage kati asobola okukulungamya n'akukonekitinga ku kifo ngamanyawo ogenda kutereererawo liryani nze ndi omu ku bantu apa abatereredde wano ngenze enkunkumuka mutundwe wano siguwe kanange wendi wano ngenze enkunkumuka nakati nkyakunkumuka nze gwolaba nze nkubuulire okumanya ogenda okyuka okulimba obulimbi akantu aka owulira ng'omutima emirembe giweddewo tukanoga kati banaye nkoleki naye ng'omwoyo yakugamba kwogeza n'olimba wakiri yogera amazima ekiba kibe yes yogera amazima ekiba kibe naye dda nga tulwala ffe wotali ndwadde mpulira bwe ndi mulwadde nnyonyonyo omusujja gwe gunkutte wololololo ate n'osigaza nga tolinaamu yadde akamyansa ewe so conviction ekola omwoyo asobola okulungamya n'akukonekitinga mu kifo ekirimu abantu abatuufu abagenda okuyamba obulamu bwo okuba ng'ofuna omutima guno era gye tukomye okujja emutundwe ffe abamu kati nze kaneegerezeeko kuba nze mmanyi bwe nnajja wano gye nkomye okukyuka okukunkumuka buli bwe nnajja nabwo ndabye nga Katonda atandika okukyusa obulamu bwange era kati enjiri y'okukyuka eno nze sigizanyisa kuba nagizuddemu ekyama buli wenjiwulirira wenjibakira kubanga mmanyi yegenda okuntuusa gye ndaga ate va ku bino by'okunkola obulungi yegenda n'okunnyingiza eggulu kati awo nji ŋŋenda gifiirako paka bannange owulidde tirya mpulira nange kati ki ekyaliwo nze bandeeta mu kifo ekituufu ne bantuuza beppu ne baŋŋamba tuulaawo naye ndyoka nsanga abakazi n'abasajja wano nga boogera ebigambo olwaleero obulamu bwange tebukyali kyekimu era gye bukomye okukyuka ndabye ku bulungi buli obuli mu lunyiriri omwana lwatuwadde nti ki nti amaaso ga Mukama gatambulatambula wano ne wali ganoonya omuntu alina omutima ogutuukiridde Katonda asobole okweraga nga bw'ali ow'amaanyi munnange nno liryani nze gw'olaba nga natudde kunyumiza maanyi ga Katonda pasita nze ne bw'otaganyumiza ngalaba n'amaaso gange ganaabiri nga nakeddeko gaa nti tuula awo tutuula ne buziba ne bukya nga nyumya ku bulungi bwa Katonda ngalaba ewuwo naye wange gyegaligatuka naye kivudde ku ki kukyuka kwekwata mwoyo ono omutukuvu ono nannumiriza ninzikiriza nannungamya ninzikiriza okimanyi nti omwoyo omutukuvu yatuwa n'amagezi n'omanya okukola ekintu ekituufu mu kiseera ekituufu n'abantu abatuufu oba okitegedde mama mpulira somesa asobola busobozi kukuwa magezi kati tulina abasumba abatukansolinga okimanyi nti osobola okusanga omuntu n'ayogera ebigambo ne biba by'amagezi gy'oli ne biyamba obulamu bwo okukyuka kati katudde ku rediyo eno gw'olowooza abantu bameka liryani nga tebatuukanga nako mutundu eno abantu bameka abakyuse abaana batera okuwandika okwo obujulizi ne baganze I was a second wife naye nenvaayo nze omusajja nali mukuula naye bwe mwayogera ebigambo tatuukangako mutundwe naye olw'okubanga waliwo ekisa ekisse ku MCF ne kiteeka ku bakazi n'abasajja ebigambo eby'amagezi obwekitegedde abantu emitima gyabwe giri mu kukyuka kakati olaba point bwe nkugamba abuuzizza ekibuuzo kino nti ate gwe toviira ddala ku MCF abeereko gituuleko bwe bukya alaba maaso ga Mukama wegatamunoonyi kutuula butuuzi kutega butezi boti redi boti kanwimagi asaaga
ngojisibako ngowulira simanyi muwanguzi ngokwata of course ngokwata byogera simuli atula konti akwata wali aba wakanya bali kuno atete bavako bulicho obulira bananga abantu abo balimbi abantu kati bagamba bati ambo botawa chimucha 10 ogenda mugeena kati ngaboba kuwebali nenga tebakwata wabula bakuba enyabo naye kati ndozo onabere ku timu abakwata se uno muteka ku timu kubanga ekibuzo kye ayayana ayayana ano nyakufuna mutima mugi yakalu okulaba ngeriso lya mukama bwe litunula bwe liti ngaligamba wano wetu batweragira binyuma liliani masomesa binyuma binyuma kakati omwana ono kusinzira kumbuza jabuziza ono ye kiki ayayana mutima guli akuba abuziza nti nkola ntya kati bino byonna bye twogera gwe siba ku radio omwoyo mtu kuvukiriza akulungamye bwowulira nga akulumiriza kikole amagezi gakuwadde gatambulireko ate ekintu ekirala soma bayibuli soma bayibuli eyo gyolaba liriani mbagamba wano bulijjo ndi eno bayibuli terimu bubeze kigambo kya katonda naye yo yennyini kigambo yennyini katonda tugamba katonda aliawo nakugamba ono katonda munange mukwata bulungi simuteeka kuwadde akatambaala kituufu nalinga musemba ko olukokola wano n'omuteeka akatambaala mu maaso nemuteeka akatambaala mu maaso kotasobola kuleeta akasimuka akalaisi kakabiri ityo katuuza ku bayibuli kala akatambaala kotasobola kuleeta n'onteeka mu maaso wanonze viki munange mukama taata era bane tubere ku kuredi yena banange nabonya abonyoli eno bali kijja kyonna abamwadde ekipa y'amazzi n'agituuza n'ogituuza mu bayibuli awe obukitegedde ntandisa okukiteka kati kwata bayibuli eno kati ate nayo nga bwe twogedde nti okutuula ku radio si kyekimala tugambye omwoyo mutukuvu agenda kulungamya atula ku radio wulira eddoboozi lyakugamba bwagandi genda emutundu ekeera bugezi niye kaakati wulira na kino yakoba essuula esooka kati tuli ku kusoma bayibuli naye nayo wuliriza yakobo ye james ya yakobo is james chapter 1 which verse tugenda kusoma olunyiriri olwabiri mu ettaano otuseewo tumisa katandikire ku lwabiri mu ebbiri yakobo essuula esooka olunyiriri olwabiri mu ebbiri james chapter 1 verse 22 agamba nti naye mubeerenga bakozi ba kigambo so si bawulizi buwulizi nga mwerimbalimba kubanga omuntu yenna bw'aba omuwulizi w'ekigambo so nga si mukozi oyo afaanana ng'omuntu eyeeraba amaaso ag'obuzaaliranwa bwe mu ndabirwamu kubanga yeerabira n'agenda amangu ago ne yeerabira bw'afaananye naye atunula mu mateeka amatuukirivu ag'eddembe n'anyiikiriramu nga si muwulizi eyeerabira naye mukozi akola oyo anaaweebwanga omukisa mu kukola kwe awo obulizi buwulizi naye mukozi akola naye mukozi akola oyo anaaweebwanga omukisa nkola byempulira kakati bayibuli eno ejjudde ebintu liryani ejjudde ebintu nze kankusomereyo olunyiriri lumu lwokka ono lwagala nze kikwatagana nenyiriri anti tuli mu kuyigiriza bantu nti ne bayibuli eno okugikwata n'ogisoma kale olunyiriri luli mu kubikulirwa essuula ey'abiri mu emu olunyiriri olwokumeka lwe tugenda okusoma ate oba tugambye kusoma bayibuli njagala kuwaayo ku lunyiriri lwe tuba tusoma kale tuli mu kubikulirwa essuula ey'abiri mu emu olunyiriri olw'omunaana wuliriza kye lugamba agamba nti naye abati n'abatakkiriza n'abagwagwa n'abasi n'abenzi n'abalogo n'abasinza ebifaananyi n'abalimba bonna omugabo gwabwe gulibeera mu nnyanja eyaka n'omuliro n'ekibiriiti kwe kufa okwokubiri kati ate ontiisiza ate kutiisa kati gw'owedde kati tokoze kigambo kuba bayibuli egambye nti naye abati kati
Ekatoko biteramu ateka dinawe na tunsalide omusango. Siku kusalira ndi muku watu okinkoledde bulungi. Nedda ogoma nkyo ntiisiza. Ate nkutiisaki. Sereke nti amaaso ga Mukama agana okujjoko okukulowooza y'omunsi. Oteekeddwa okubanga toliko kyakunenyezebwa kyonna. Kubanga tyawumpuliddemu abati, abenzi, abalogo, abakolimi, abatakkiriza, abakola ki. Wano obutakkiriza nabwo buli awo. Kitegeera? Kaakati. Olunyiriri luwedde lutya? Nnyanja eyaka n'omuliro. Omugabo gwabwe gugenda kubeera mu nnyanja eyaka n'omuliro. Kitegeeza luno olunyiriri. Kye lugezaako tugamba. Tugende. Gwe bw'owulira ng'okutya mwekuli ekyokuddamu nkikuwe? Eby'omumirembe ekyokubiri. Anti olwo tuli mu kusoma Bayibuli. Bwino ku bwino. Eby'omumirembe ekyokubiri essuula y'omusanvu. Olunyiriri olw'ekkumi n'ennya. Otuseewo? Saagala. Pasita soma. Kati otegedde biri ebigendo tutwaza mu nnyanja eyaka n'omuliro? Kati Mukama kyaba akugamba era ekyokuddamu kiri wano era mu Bayibuli ng'osoma nga kigamba kitya nti abantu bange abatuumiddwa erinnya lyange bwe baneetowazanga ne basaba ne banoonya amaaso gange ne bakyuka okuleka amakubo gaabwe amabi, kale nnaawuliranga nga nnyima mu ggulu ne nsonyiwa okwonoona kwabwe ne mponya ensi yaabwe. Olaba kati okutyera kukyaliwo? Kati ogumye. Ate kati woba waliyo okwenenya? Anti kakati kitutte kikusoma Bayibuli. Kati senga tetubisomi. Pasita kigambo ekyo kyogera nnyo. Soma Bayibuli, soma Bayibuli. Ennyama. Ne gwe okimanyi nti tulinayo abantu nga tebamanyi kusoma. Tulinayo abantu nga tebalaba. Okitegeera? Abo nga nabwe bali kati buli oyogera soma Bayibuli mpulira ng'omuntu oyo agulira ng'alekeddwa emabega. Kiki omuntu oyo yali mu mbeera bwetu kyasobola okukola okulaba nga tasigala mabega? Kuba ebigambo bino byonna biri omu. Anti kaakati biri mu Bayibuli. Gw'olowooza lwaki wano tubisoma? Awulirize buwulirize. Ekibuuzo kati omuntu atudde ku MCF. Ffe wano tusosole yasoma n'ataasoma. Ati tusosole. Kati tebali mu kuwulira. Bawulira. Enyiriri tetuzibasomera. Bazifuna. Anti baziwulire, bazitegeere, bazitambuliremu. Kati abo bateekeyo omutima kuwulira wano. Bawulirize. Ekyokubiri, omwoyo omutukuvu atulungamya. Ye tasosola muzibe w'amaaso. Era gyagenda amulungamye. Amaaso ag'omubiri gasobola okuba tegalaba. Naye ng'ate ag'omwoyo galaba. Galaba. Kikyotegeeza? Nkimanyi bulungi nnyo. Yes, what are you talking about? Nina mukwano gwange by the way muwuliriza mulungi nnyo. Mwami Kagwa Eruweru. Akutumira na nnyo ne famire yonna kwebali. Amen. Naye uyo muntu wange fe tumanyi bye tukola. Musajja wa magezi nnyo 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 kugamba. Ndabira n'okundabira nga kino bakikola bwe bati. Ne ngamba okay. Kati atubuuzizza kyaki ng'oyo omumanyi? Ate oyo nze yandimukunnyonnyodde. Tusaate kati kumusinga tumuveeko. Niye ndowooza okitegeera. Katonda ali available oba oli muzibe w'amaaso oba oli mulema oba wasoma oba tewasoma. Omwoyo omutukuvu ye buli muntu amukyalira mu ngeri ye. Ontegedde mukwano? Mpulira. Yes. So nze ndabanga bwe tunaakwata ebintu ebyo byonna of course n'okusaba agambye bwe baneewombeka ne basaba. Kati omuntu nga musabi, omuntu nga asoma Bayibuli, omuntu nga bwe bamulumiriza ekibi akkiriza n'akireka, omwoyo n'akulungamya n'agagenda kemutu nagate juni nga teekako 98.7 kwega byonna n'oba ng'okwatagana nabyo lwaki oba tokyuke? Ojja kukyuka nga n'omusaayi gwa Yesu weguli. Maaso ga Mukama lwaki tegaakulonde? Lwaki tegaakulabe? Nega galiriani njagala ekitiibwa kyange kirabisibwe kuggwe. Ekisaawe ekyo kye wasabanga enseewulira nkikuwadde mu Kampala. Amiina. Sina kasongola kololo. Okay. Mukama tumwebaza kubanga ekyo tukitegedde. Buli muntu ekitegeeza buli muntu yenna asobola maaso ga Mukama gasobola okumugwako omutima gwe nga gutuukiridde. Kankulirire ki abantu badde bawakana no pasita nga bagamba seggwanga mukulimba bambuza kati obanga ddala tolimba lwaki jjo tewakoze oba watandika okulwala lwala bannanga ate tubeereko n'ebyama okitegeera wadde oba tulimbye omwoyo w'okwegendereza n'okuzibiikiriza kati ebyo mba njogera byaki kankuumizemu pasita.
last teacher umsumba Victoria chintu chirabo gwendi naye mu studio era nchamu buze bibozo ekibuzo kya fechi so se chitukoze bulungi nyo nyonyo dalira amaso ga mukama gaino okunda ba mu bufukunya bw'abantu obuli kunsi gaino okujja ne ganero bozamu olw'omutima gwenyendo wakati okukolerera obuli ngeri yonna Pastor, abayizi bade wanonga banzi jukiza nti olunaku lwa Friday butwali tufundikira waliwo ekibuzo kyetwali ka mudiiru era ne nkusaba ate ekyanyamba nawe nokkiriza ne nkusaba nti Pastor wetukomawo ekibuzo ekyo kitubuulire kubanga buli wotu atuza obulokozi otugamba gamba nti sangula amanya gange mu kitabo ekyokufa ogawandiike mu kitabo ekyowabalamu ekibuzo kiri nti amanya gaffe gano gawandiikibwa ddi mu kitabo ekyokufa kubanga musumba Aida yatugamba nti abaana bali mu gulu eh? Ate buli Pastor Pastor Vicky nize okwogera nga tuwuuna kuba mba ndoozi otidde ekibuuzo Pastor Aida yatugamba nti abaana baliwa mu gulu gye bava mbu abaana bonna be tulaba ku nsi abantu bonna bava mu gulu era bajjira ku mission okitegeera kati omwana bw'ava mu gulu straight away atuukira mu lubuto nga ne maama we tamukyekinzeeko wadde taata we okumanya oba muwali oba mulenzi vaku eno kati bye tubalingiriza mbusikaani kati bw'afuluma bw'ati n'amala okufuluma mbu aba yeetaaga okulokoka nti kati gwe ne bw'okazaalirawo omusumba Viki ku mwoyo gw'olina akana mbo kalina okulokoka ne kagamba sangula amannya gange mu kitabo ekyokufa ogawandiike mu kitabo ekyobulamu ekibuuzo ani yawandiisa amannya gaffe mu kitabo ekyokufa oba gawandiikirwawo wa twatule bye tutegeera gwe ate gafuma kitabo ekyokufa ekitabo ekyokufa tubuulire kaakati omuntu bwe yali atondebwa Lilian kulubereberye ddala kati tusooke tuddeyo eri mu kutonda kw'ensi tuzeeyo ku muntu eyasooka omuntu atondebwa mu kifaananyi kyane kyakatonda kyakatonda njagala olabe tugende mu lubereberye essuula esooka olunyiri olw'abiri mu omukaaga kati gwe nayagala okubimanya teekayo omwoyo lubereberye essuula esooka n'olunyiri olw'abiri mu omukaaga Bayibuli egamba bw'eti Katonda n'ayogera nti tukole omuntu mu ngeri yaffe mu kifaananyi ekyaffe bafugenga eby'omu nnyanja n'ebibuuka waggulu n'ente n'ensi yonna na buli ekyewalula ku nsi era mbu Katonda n'atonda omuntu mu ngeri ye mu ngeri ya Katonda mwe yamutondera omusajja n'omukazi bwe yabatonda Katonda n'abawa omukisa Katonda n'abagamba nti mweyongerenga mwalenga mujjuze ensi mugirye mufugenga eby'omu nnyanja n'ebibuuka waggulu na buli ekiyina obulamu ekitambula ku nsi olaba omuntu Katonda gwe yatonda olubereberye amukola mu ngeri ye era mu kifaananyi kye ekigendererwa ki omuntu oyo ajja afuga ensi era bw'amala okutonda omukazi n'omusajja mu kifaananyi kye kifaananyi ki ekifaananyi omuntu kyalimu ekya Katonda Katonda atonda omuntu nga mwoyo kubanga naye mwoyo Yokana nyabiri mu nyagamba atya nti Katonda gwe mwoyo n'abo abamusinza kibagwanira okumusinzanga mu mwoyo ne mu mazima kitegeeza Katonda bw'aba mwoyo naffe tuli myoyo enjawulo yokka etuliko kati ate ffe nti bw'amala okutonda omwoyo guno mu lubereberye essuula esooka abiri mu mukaaga ate mu ssuula ey'okubiri awo wennyini mu lubereberye olunyiri olw'omusanvu n'agenda atonda omubiri agamba nti Katonda n'abumba omuntu mu nfuufu y'ensi n'amufuuwamu omukka ogw'obulamu omuntu n'alyoka abeera omulamu mukka ki guli gwatonze eri mu lubereberye essuula esooka abiri mu mukaaga eno mu ssuula ey'okubiri abumba mubiri mu nfuufu yaki ey'ensi kati nze natondebwa ate n'okubumbibwa n'embumbibwa butereevu ontegedde bulungi bakubireko mu ngalo guno omubiri nfuufu omwoyo oguli mu nze mwoyo kati omwoyo gwe guli mu kifaananyi kyani kya Katonda okitegedde ekyokubiri
omoyo gwa Katonda gwa lubeerera. Ugenda kubeera w'emirembe n'emirembe n'emirembe. So ekitegeeza oli omuntu eyatondebwa mu kifaananyi kya Katonda tafa. Oyo ye tafa. Wa mirembe na mirembe. Oyo wa mirembe na mirembe. Era enjiri eno yonna gye tulwana nayo okubuulira wano Liliane mwera kukyuka, bannange twenenye, bannange enkomerero etuuse, enkomerero nebanga enkomerero, si kutiisatiisa bantu. Niye tugezaako okusettinga abantu basobole okuddayo mu kifaananyi kiri. Kubanga omwoyo gwo bwe gumala ne gumisinga eggulu ebifo biri bibiri byokka Liliane. Eitho okugenda mu geyena oyingirayo ogenda kubeerayo emirembe n'emirembe. Bw'osubwa geyena n'owangula n'ogenda mu ggulu, mu ggulu ogenda kubeerayo emirembe n'emirembe. Mu geyena nkikugamba bulijjo, geyena eyina entrance, geyena teyina exit. Nyozera n'eggulu. Era n'eggulu bw'oyingira ate kati oba okimaka ebweru naawe. Yeri otuukayo n'oyagala n'okudda, tosobola. Wegenda obuze musumba Aida okudda eno si lutalo. Hey, yali atufiiriza bingi. Kaakati ekintu ekyokusatu ebyo bibiri obitegedde, mwoyo ogw'olubeerera, ekyokusatu omwoyo gwa Katonda mutuukirivu. Omwoyo gwa Katonda mutuukirivu teguniimuka bikonna, guli pyuwa. Tutegera tutya tutegerera ku mbala ye, embala ya Katonda. Bagalatiya 5:22 ekulaga ebibala eby'omwoyo. Omuntu alina omwoyo bibala ki ebimuvaamu? Ajjudde okwagala, emirembe, essanyu, okugumiikiriza, obuwombeefu, okwegendereza, ekisa. Bagalatiya 5:22 awo n'okukkiriza. Genda osomewo ojja bisanga bingi nnyo. Kati eyo neebanga y'embala ya Katonda. Kati omwoyo guno Katonda atonda omuntu nga bwatyo bwafaanana, jjukira ne Katonda bwatyo bwafaanana. Era Katonda bw'amala okutonda omuntu oyo ng'awedde, Bayibuli egambye nti n'atonda omukazi n'omusajja bonna nga balina embala eyo. Bwe yatunula ku muntu wali ng'amufaanana, ekyaddako ki? Katonda Bayibuli egambye n'amuwa omukisa. Muntu ki Katonda gwawo omukisa? Oli wali atuukiridde ali mu kifaananyi ki? Amufaanana. Oli amufaanana. Okitegedde? Teyawa ono gwe yabumba mu ttaka. Omukisa yali aguwa oli gwafuuye mu ttaka lino. Exactly. Lino ettaka housing, oyo si muntu. Housing etereka oli omuntu ali mu kifaananyi kya Katonda. Nyumba ya omuntu oli. Housing kayumba buyumba. Omuntu yeye ngana ko katukikinala ko oluzi kayitawo kaleke. Ekitegedde? Kakati Katonda bw'amala okutonda omuntu afaanana bw'atyo ng'amufaanana, omuntu oyo najja ku nsi. Yoyo jajjaffe Adamu eyasookera ddala yajja ng'ali mu bw'atyo bw'afaanana. Mukifaananyi kyani? Ntabudde wano. Mbwate maama yanzala kakati enfuufu eri mu lubuto. Nera oli bwakudda mu bibuuzo. Ekyo kitwale bw'otyo. Kakati eyo saidi nayo nsobolayo kuba eyo paati ya sayansi, lwakuba kati studio tisize kunyonyola wano sayansi. Otherwise akolebwa atya? Eyo nsobolayo kuba atera nasoma subject gye bayita anatomy and physiology. Nze nkusaba oleme kusomesayo kubanga nze muntu atakkiririza mu sayansi. Eyo tuveeyo lirira. Era zirayo ddala. Tudde eno wetwagala, eno wewagenda otuyamba. Kakati omuntu Adamu eyasookera ddala najja ku nsi, najja n'afuga ensi. Ebintu byonna nga bitambula bulungi, wali mu lusuku Edeni buli kitonde nga kivunnamira Adamu Liliane. Empologoma nga bwesanga Adamu ng'evunnama. Emisota girukwata bwe gusanga Adamu nga lwaki? Kubanga empologoma ng'etunuulira omuntu n'eraba Katonda mu muntu. Eyagitonda. Eyagitonda. Kati ng'ekyawandiikibwa kirina okutuukirira nti buli vivi lirina okuvunnamira oyo. Kati tewali kitonde kyali kisobola kuwalampa Adamu nga n'ensiri zitya Adamu. Era ebiseera ebyo Adamu teyalwala ku musujja. Nga talina mosquito net. Ate yaki? Ensiri nga bwetuuka wali Adamu ng'evunnama. Bambi. Ebikunga bivunnama, ensekere nga zivunnama. Kati bwetuwa omutawaana gwajja nga tugunda. Naye kati binywa. Kati ate binywa kuffe, anti kati olwo Katonda muffe takyatulimu. Nze nabwe ndaba ekikusi bino by'ogamba nti abati nziruka misinde.
kakati omuntu bwagwa okuyita mulimba bwa stan of course azaa mulimbe limbye mpozi baba gamba batya ekyo nedda muje instead muje kufuna amagezi chokango omuntu yali atondeddwa nga alina amagezi yali atondeddwa nga agenda kubeera w'emirembe n'emirembe ekyo omwana w'omuntu kyeyatamanya omulabe n'amulimba ye omulabe kye yali atajetinga kumwambula mbala eno ey'obwakatonda kubanga ye yali ereeta obufuzinyina byesaagala kubuuza naye ate busomesa bibamu ebintabula adamu ng'ali mu lusuku lwe lwe baamuwa kingi afuga buli kintu kyonna haukamuze nti omusota kugimu gyeyo gye yali afuga guvaayo negumwekala negufuuka ogw'amagezi ennyinnyinnyo sitaani naye yali amaze okusuulibwa yali amaze okujja ku nsi sitaani yaliwo yaliwaawo kati by the way n'omusota gwakozesebwa bukozesebwa sitaani yayingira omusota ekitegeeza sitaani naye ku nsi yaliko yes kati awo mukama we yabitabulira okitegedde sitaani ayingira omusota omusota negukozesebwa negujja naye nga sitaani yakoze eki yazze okulumba Adamu na era sitaani bwe yalumba omuntu yamwambula mbala eno ey'obwakatonda kuba ye yali akimanyi sitaani yava mu ggulu amaanyi g'omuntu ng'amanyi we gali nga gali mu kifaananyi eky'obwakatonda kati bw'ajja ku nsi n'afuba okulaba ng'omuntu tasigaza kifaananyi kino eky'obwakatonda kubanga senga abakisigaza sitaani yali talina gy'adda mu ggulu bamugobyeyo kati ate ne ku nsi omuntu yali agenda mugobera mubetenterayo kati ng'alina okusala amagezi abuzeebuze omuntu amwambule kino ekyava mu ggulu ye kyata ategeera valyu yaakyo omuntu bwe yeyambula ekifaananyi eky'obwakatonda ate yali mugezi bw'amala okutwambula n'atuteekamu ekiki awaali okwagala nateekawo obukyayi ennaku kweraliikirira busungu butasonyiwa mpaka kati kiri kyensoosa okulaga ekyabagalatiya 5 nekizikira n'atuteekamu ekikye kati embalayo olwayingira mu ffe anti kaakati eya katonda etuvuddemu ebadde etufuula bakatonda kati sitaani atuteeseemu eyiye kati awo nga mu bitabo by'abasika agenda okutunula ng'abaana kati alina bangi abamufaanana naye okitegedde omutawaana gwavaawo mu kufaanana sitaani agenda okutunula naga nti oyo naye mwana wange mpozi gwani erinnya togere eryange mbundi mwana wa sitaani kaakati agenda okubuuza rejisita okuyita abamufaanana bonna nakugamba wano omuntu bw'azaala omwana DNA yeeramula oba okitegedde ye ate ne bw'ataba DNA tulina abaana be tuzadde wano owakayindo obuuso nga kwegamba nze nakunyumiza wano waliwo omusumba wano omusumba waffe wano ku kyaki yali alina w'abeera kumpi wano ne kyaki kati nga waliwo omuntu amunoonya nagamba ne musumba gundi ne gundi mumundabiddeko aba ali awo buli omu titunnamulaba tetumanyi aba ali awo akaana ne kayingira geeti akaana amatu amaaso kwegamba nga konna akatwe kagenda okuvaayo bwe kati nga tobuuza agakangoberera akaana ka kasitudde ensawo y'ebitabo saawa 7 awo n'agaakano kava ku ssomero kati omugezi kangobe kaana kano gye kalaga n'atambula paka lwe katuuka we katuuka ne kayingira ono bwe yajja yakonkona bukonkonyi bwe yakonkona gwe yali anoonya ye yavaayo nsonga za kufaanana okitegedde ono yalaba ekifaananyi ky'akaana n'ategeera butegezi nti oyo mwana wa muntu gwe nnoonya n'agoba kati naffe embala y'obwakatonda bwe yatuvaamu ne tufuna eya sitaani kati awo yava mu jjajjaffe Adamu at first kyeyogerako jjajjaffe Adamu yakyuka ekifaananyi kye ne kiyingiramu ekifaananyi ekya sitaani awo ntegeera bulungi awo ntegeerawo kati Adamu bw'amala okufaanana sitaani agenda okuzaala obwana nabo bumufaanana nga bufaanana kati Adamu jjukira Adamu ye ajjira mu kifaananyi kya Katonda ekifaananyi kya Katonda kifa mu Adamu kati Adamu agenda okuzaala abaana nga tebakyafaanana Katonda nga bafaanana Adamu eyagwa kati abaana n'abazzukulu awe webayingirira mu kitabo kya sitaani ekibuuzo
nkoche chibuzo pastor. Mm-hmm. Adam yava mu kifaananyi kya Katonda. Mm. Ekibuzo kyaffe ekisoose obadde otulaga engeri gye tuyinza okuddayo mu kifaananyi kya Katonda. Not so? Mbadde nkulaga bwe twajjira mu kifaananyi kya Katonda. Nedda, ngambye ekibuzo ekisoose. Okay. Musaya yaffe esoose. Okay. Obadde otulaga tuyinza okuddirayo mu kifaananyi kya Katonda. Mm. Era engeri gye tukyukamu okuva mu kifaananyi kiri gye gyaffe Adamu kye yakola kikyewabiramu. Mm. N'ebikolwa byonna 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 engeri gye tubireka. Mm. Bwe mbanga mmaze okutuukirira. Mm. Liriani nga mu butuufu ntuukiridde nga n'amaaso ga Mukama gasobola okutambula ne ganneerobozanga Yobu. Mm. Yobu okimanyi amaaso ga Mukama gamweroboza. Kituufu. Kaakati nyinza nti ate okuzaala akaana akanga akanga enza atuukiridde ne kafaananyi Adamu amatu. Nganze kifaananyi kya Adamu nakivaamu nze maama. Mm. Lese ne taata kubanga we mba nkiviiridde musubira kufuna taata ate nga amatu ga Adamu ate nga maama ennyindo ya Katonda. Okitegeera? Mm. Kati ate nzija ntya ne nzaala akaana ka Jeremiah nga tekanfaanana kafaanana Adamu amatu. Kuba kati obwo bwana bwe tuzaalidde mu kubeerawo kwa Mukama. Mm. Obwo bwandibadde tebwatula mu busangula amannya gange mu kitabo eky'okufa. Mm-hmm. Anti kaakati omwana oyo agenda n'azaalibwa. Mm-hmm. Naye ensi gyaguddemu ye sitaani waali okulumba obulamu bwe. Mm-hmm. Okitegedde kiringa era bw'olaba nti olwaleero twalogoka naye okimanyi nti ebikemo tubibuuka buli lunaku. Yes. Era ekituyamba okubuuka ebikemo ne biryani kwe kuba nti kati tuzibusa amaaso. Mm-hmm. Era olaba nti mu kkanisa mukyalimu abantu abatannazibuka amaaso nga ye ebikemo bwe kijja kiyoola muyoole. Okitegedde? Mm-hmm. Kati obwana buno bwe tubuzaala kyevola beera buvunaanyizibwa bwaffe okukatandika kwonga kato kubanga jjukira nakugamba wano olunaku lumu waliwo ekibuuzo kye baatubuuza oba kyali ku baana muntu n'abuuza nti omwana bw'afanga muto alaga wa ne nkugamba nti omwana oyo bw'afanga muto kisinziira ku maama kyabadde. Mm-hmm. Bw'agenda mu kyaki atya Katonda amakubo ge gasanyusa Katonda akaana ako mu lubuto omwoyo gwako kakula nga saavisi gyagenzeemu kawulira ekigambo ettendo mami lyakubye kawulira ettendo eryo bayibuli mami gy'asomye nako kalya omwoyo gwako gulya kyensonga lwaki nagamba nti akaana ako n'omala ne kamala kafa obanga okazaala oba olubuto ne luvaamu omwoyo olw'ekigambo kino ky'ogenza oliisa omwoyo gw'omwana ono ng'ali mu lubuto omwana oyo ne bw'afa omwoyo gwe guddayo wa muggulu guddayo muggulu lwaki olwamaama ky'oliisizza omwoyo ogw'omwana oyo era omwana oyo ne bw'omala omuzaala olina okufukirira omwana oyo kubanga sitaani essaawa yonna amusanga n'amuwugula jjukira kati tubazaala n'obeerako naye emyaka gumu ebiri esatu n'omutwala mu kindergarten awo gyagenze asanzeyo abaana ba asanzeyo abaana b'abantu kugamba kati olaba exposure eyo bali eyo banyumya shiri omwana n'atandika nayigirayo ennyimba z'otamanyi n'atandika okwogererayo ebigambo by'otamanyi n'atandika nze nkubuulire fe ku ssomero nga tuli ku St. Stan Silas wakati twali na TV. Mm. Naye nga abaana banyumya nakawundi. Uh-huh. Fe nga tutuula butuuzi bwetu tina tetugirina. Uh-huh. Kati nga tutuula netuwuliriza nakawunde sitole n'okifunira ku mwana nga tumulabira awo mu mboozi. Yeah. Naffe we twamumanyira kaakati exposure omwana ono gyafuna abaana bangi nnyo kyevola bosanga n'abaana babaweereza nga bawuguse n'omusanga nga kati ali mu disco n'omusanga si lwakuba nti mu yensiga ey'obwakatonda teyagiina yagiina neye environment mwakulidde kyekyo ky'olaba nti tulina okusigala nga tufukirira abaana baffe n'obateekamu ensigo eno kati gwe gy'otegedde yadde wamuzaala oli mulokole bwe muba musaba mugambe jangu tusabe bwe muba musoma bayibuli mugaye jangu tusome bayibuli bwe kuba kubuulira mugaye leero gwatuwa ekigambo. Mm. Okiraba osobole omukuumira mu nsiga eno ey'obwakatonda era kyeva olaba nti kino ky'obuziza nti ate omwana okutuuka lwaki naye alina okwogera obulokozi ate bo liryani bwa muntu sekinoomu tebuba bwakika akaana okazaala nenkasindikaawo nekaŋŋama nzisaagala bya bulokozi nedda
nikagana nikisalirawo buli omu katonda yamuwa option yokubutwala oba okubuleka kyevula baabaana abato tutuuka n'omubuulira enjiri ne bw'oba gwa muzaala nabagamba wano ffenna tufune time omwana yenna gw'olaba ategeera ebigambo bw'ennaku zino bugezi wala mangu nnyo kayinza okuba ka myaka n'etaano mukaagaawo nga kamanyi bulungi ebintu bya Yesu katuuzo kagambe kakati enjiri ya Yesu Yesu ali kumpi okudda bwe tulokoka tujja kufuna obulamu obutagwamu tugende mu gulupu ogaana okulokoka sitaani akulinze mulage kubba ssente za mami ku kameeza olufa geyeena muliro gukwokye paka kukutuma omulimu n'ogaana muliro okubba enva mu sepiki muliro mutuse okugwamu omutima nakugamba gukuyingira ate bw'okaaba ne guyingira mu kamwa ate bw'gukwokya amaaso ne gajja era omwana yenna atalokose ne bakubuulira enjiri n'ogaana okulokoka muliro gwennyini okitegedde ate bwe gupooca tegusirika okitegedde so ekibi kyekyaleeta amannya gaffe okuva mu kitabo kiri kyetwalimu ekyobulamu ne tuyingira mu kitabo ekyokufa ekyokubiri wano ne bwe tuba tulokose kati Lilian nga bwe tuli kati naye n'otakuuma kyoyina embeera n'etuuka kati for example ebiseera bino ebyenkomerero bayibuli yetugamba ebintu bigenda kukyankalana obubi bugenda kujja bungi abavumi bagenda kweyongera abatayagala bazadde baabwe abantu nga beeyagala bokka abavumi kugamba buli kintu nga kigenda kukola ki kukyuka amaanyi gagenda kubaga amaanyi sitaani agenda kwambaza abantu b'amafuta bakole buli kimu nga bakikolamu excess abenda bave mu kwenda bagwagwa wali okitegedde kaakati wakati mu mbeera eyo yonna abantu abamu infact mukama waffe Yesu yagamba nti ekiseera ekyo senga teyakikendeezaako teyandisanze muntu n'omumbu nayekyakendezebwako bukendeze olw'ebubi obugenda okugolokoka mu biseera bino ebyenkomerero ombu naye yasalawo n'akendeezaako ku nnaku asobole okusanga abamu nga tebannava mu bulokozi pasita ekibuuzo ekisembayo kubanga kadde kagenzi kankuwa olunyiriri luno omalirize mpaka lulunyiriri olyoka obuuza ekyobuuza yensonga lwaki njagala okukuutira buli muntu yenna w'oli wonna kuuma kyoyina kubanga ne bw'oba walokoka ate bw'otuuka n'obivaamu okubikulirwa essuula ey'okusatu olunyiriri olw'okutaano erinnya lyo lisobola ate okuddayo mu kitabo ky'abafu okitegedde Lilian gwe n'otuuka ne weetamwa n'ogaa nti aa nze bannange omuntu agumiikiriza ekimala bannange nze ekimala nze muntu ate oba essente z'ennyumba zibuze nze kankubireyo ex boyfriend ate nabo bagezi akuzikuwa azikuwa naye agamba zikime ogenda okuvaayo ng'erinnya mu kitabo ky'obulamu likoze ki kankusomera olunyiriri tuli mu kubikulirwa ssatu olw'okutaano bw'atyo awangula ali ambazibwa engoye enjeru so sirisangula n'akatono linnya lye mu kitabo ky'obulamu era ndyatula erinnya lye mu maaso ga kitange ne mu maaso ga bamalayika olwoza nyina ekibuuzo kyenkubuuza kubanga ekibuuzo kyange kibadde nti obadde onyonyola wano noga nti wadde ffe abaalokoka kubanga ffe abaalokoka ffe twasaba amannya gaffe gasangulibweyo eri gyotugambye mu kitabo ekyabafu gye baali byawandiikibwa kati nga njagala kukubuuza nti bwe tumala nga amannya gaffe bagajjeeyo nembuukira waggulu ng'ejjanzi amannya gange bagajjeeyo gasobola okuddayo anti kati kyekyo ky'osomye ate kaakati ekitegeeza yagajjayo ate nawaana asobola okugasangula butereevu kati era weddayo ate walokoka obwenzi n'obuleka obulimba n'obuleka kati ate olw'okuba tolina ky'olya mu covid n'oddayo n'otandika okulimba wano oba olimba ngeri erinnya balisangula naye ate pasita njagala ekintu ekyo kinnyonnyole bulungi tukitegeere wadde eddakiika zimpeddeko saagala ga nti totugamba oba tokikaatiriza naye ekyotegeeza nti buli kibi kyenkola erinnya balisangulayo bwenkola ekirungi erinnya ne liddayo kubanga ffe twonoona buli kaseera empeera y'ekibi kufa
Umaso gamu kama te wali chibi chitono, te wali chibi chinene. Omwenzi no omulogo, omwenzi no omulogo maso gamu kama. Nuno tuwali nyaya maji. Benkana nkana. Bwe tusala kuchuka tuchukire. Dala boleko obubi boleke boleko obwenzi gatta ko boleko obulimba gatta ko boleko kwairiza gatta ko boleko obuli azamanyi buli kyotegeera gatta ko gatta ko gatta byonnoge ndengo obireka kubange bono oleka ebirala naye nosigala ngo kyayenda ngoka kastani nayo kya bwenzi kyoka kasto obulimba naleka kwairiza naleka okukula naleka bichibichi okwenda ko bwenzi erinya lyange liba wanga nkyayenda naye nga bino ebirala sibikola kubanga one day one watusomesa noga nti waliwo omukyala yali anywa nnyo omwenge mukama namulukola nagenda nga aguleka mpula tiyaguleka lunaku lumu ukitegeere so nti HB omuntu asa okusigala nga mbutufu waliwo ekikya ekikyaganya oku azin waliwo ekyakyalemeredde okuwangula naye nga sigamba tayagala ngaekisata nakifuna ekiwangula ekyo kitegeeza nti erinnya liba alisanguddeyo mu kitabo ekyabalamu bwe tulokoka liyingirayo wano nga tukyali balamu katonda akuwa chance okukozesa sizoni eyokuba ng'okyali mulamu okukowola ekisa kya Katonda omusayi gwa Yesu amaanyi ag'omwoyo omutukuvu byonna nga bwe tubisomesa okukkirizibwa okuba ng'okunkumuka obuzibu ku ssaawa ey'okufa eyeba tayimu ya judgment eggulu litusuubira okutuuka ku ssaawa ey'okufa okuba nga twekozeemu omulimu kubanga tebajja kugamba nti abadde agezezaako okulimba abadde takyalimba kale yadde akyakuula yadde abadde akyakuula boyfriend yamuleka naye kubadde kwematiza just olunaku lw'entebe y'omusango bagenda kutunuulira ekikulimu kati tukozese chance gye tuyina olwaleero liryani pastor maliriza ontegedde kanzi luseeko naye ontegedde nkutegedde but nga tumaliriza is it okay nze buli lunaku okuddamu ne ngamba mukama sangula manya ganga mukitabo ekyokufa azini buli lunaku nenda okukanga kuba kati ndebye ebyo nze sijja bisobola liryani wa zabuli 10:19 tubikuleyo bannanga akadde kati 13:9 sorry oba twatula buli lunaku buli lunaku bulero teweetaaga kwatula buli lunaku kankuwa ekyokuddamu zabuli meka zabuli 10:19 tugenda kulaba olunyiri olwabiri mu esatu n'olunyiri olwabiri mu ennya kankulekere neebeere saala kubanga tujeetaaga teweetaaga kwatula buli lunaku naye kankulekere saala gye njagala osabe buli lunaku oba mpanvu nnyo njikomyewo nedda okay leero ŋŋaanyi okay kantandike n'oluganda lugamba bwe luti zabuli 10:19 tugenda kusoma olunyiriri olwabiri mu esatu n'olunyiriri olwabiri mu ennya bayibuli egamba bweti agamba nti onkebere ayi Katonda omanye omutima gwange onkeme omanye ebirowoozo byange olabenga ekkubo lyonna ery'obubi liri mu nze era onnoŋŋamyenga mu kkubo eritakoma nzikiriza nsoma oluzungu tekinyumidde bulungi mu luganda tuwulidde naffe agamba bw'ati oluzungu lugamba search me o God and know my heart try me and know my anxieties and see if there is any wicked way in me and lead me in the way everlasting search me o Lord mulokole kwa maaso ga mukama ebiseera bino omugambe nkebera otegeera omutima gwange ngezesa no my anxieties and see if there is anything wicked in me olaba oba mu nze mulimu ekintu kyonna ekibi onnuŋŋamye mu kkubo ery'obulamu eneebeera essaala yaffe buli lunaku katonda bwe tunaamusaba essaala eno agenda kugenda ng'akuga nti olaba that wicked in you there is this wickedness there is this one atusongere ku bibi byonna ate atuvugyeyo nkugambye omwoyo mutukuvu atulungamya atuvuge nga atutwala mu kkubo ery'obulamu obutagwawo ogenda okutuuka ku lunaku luli nga kaminzaani olinnyako bw'oti nga tekakaaba olaba wane Uganda kitegeeza kwenenya lyeddagala olaba neemutundwe tulina obumba bakakuteekako ne kakaaba kakati olw'eggulu ate bine